ebigambo bimpeddeko mukama taata taasembera naye tugwawo kibi nnyo kitalo kitalo nnyo kitalo ddala bantu bange mukama katonda amawulire agaliwo gudi president wa Kampala International University Matovu Dagalas Afiride Mukabenje Kitalo nnyo bannange Kulugudo Lwa Gomba Ssembabule abadde kitalo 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 baganda bange kitalo bimpeddeko baganda bange naye kitalo Good president wa Kampala International University ngai Matovu Dagalas Afiride Mukabenje wali kukyalo bulwadda Kulugudo Lwa Gomba Ssembabule esawa zabadde mwenda ezekiro ekikeesezo olwaleero onabadde ava Masaka ku mbaga kitalo muganda wange kitalo nnyo ya labbi kitalo naye si birungi mikwano gyange nange bimpeddeko Good president unadde mukwano gwaffe ennyo muganda waffe ennyo kitalo bize bubi baganda bange nnemye naye ng'abadde ne banne bataano be babadde mu mmotoka eno namba UBH 572 K emmotoka efunye akabenje akabadde akamaanyi butuufu binnemye bwe mbyogera kuba kiruma kiruma baganda bange munaffe engeri gy'afuddemu mbi nnyo kibi nenga ye gudi president muganda waffe Matovu Dagalas humula mirembe otusoose naye naffe lyekkubo ffe naye final destination ogenze bubi naye kitalo badde ava ku mbaga Masaka akabenje ne kamuyita ne kamutwala ku kyalo bulwadda Kulugudo Lwa Gomba Ssembabule badde tuva Masaka naye kitalo nnyo nnyini ddala zibadde essaawa mwenda ez'ekiro bannaffe bba bataano babadde nabo bafunye obuvune bw'amaanyi ne baddusiddwa mu ddwaliro bali mu kufuna bujjanjabi tubasabire basuuke nne muganda waffe Matovu Dagalas tumusabire mukama amuwummuze mirembe kitalo nnyo bannange kitalo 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 ddala